nkibagamba bulijjo nti ffe twogeza ddembe tuli nonviolent ne tugenda kutuuka ekiseera ng'ebyeddembe byaffe tetukyasobola bigamba abantu nga beekyaye nga bamayuse so kiri erimwe obutatuusa bannayuganda awo kubanga bajja kutuukaawo era mutandike ekibuleminga ku kyagulanyi basikale kikyolaba nti kisaanye okukyukamu at the moment oba okutereezebwamu munnayuganda owa wansi okweyagalira mu ggwanga lino munnayuganda okweyagalira mu ggwanga lino obufuzi obwamusibira mu bba bulina okukoma obwannakyemalira bulina okukoma obubbi bulina okukoma byonna byonna ebyo ani abirepresentinga ye museveni ne famire ye museveni bw'avaako waba tewakyali kuwamba bantu kyenoonere kubanga yabiragira waati wakyali bubbi kati buli omu yafuka mubbi paliamenti deni y'ababbi okay zi ministries zideni z'ababbi obuli bw'enguzi corruption eringa corruption so kujjako museveni fair and square ye beginning kubanga buli kimu kitandikira kunakyemalira era tujja kwetoloola baleeta ebirowoozo bino baleeta ebirowoozo bino bali mu kwerimbika mbu mukugobawo bwavu naye baleeta bonna bagagga wali ne baleeta emyoga ne baleeta palisi modo bajja kuleeta buli kimu nga naye tewali kimakinga sense kubanga the chief of corruption is at the helm of leadership okay be bakwata nga babbye abateeka mu mabeega we n'abakweka n'abajjayo nga bawa ministry endala olabye obubbi mukola bweyeyolesa mu babbye gavi funds n'ebirala byonna byonna kati ye mukungu walaba bajim muwezi kati be bakungu scandal zonna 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 ziggwera mu office of the president okay kati kikyogenda okutereezaawo Uganda yavunda Museveni bukyanga agiwamba era Uganda okutereera nga Museveni avuddeko ne banne awe temulijja kugwawo kubanga be batawa kitiibwa mulamu bw'abantu obuli bw'enguzi bujja kugwawo kubanga be babukulira obubbi bujja kugwawo kubanga be babukulira okutyobola eddembe ly'obuntu bijja kugwawo kubanga be babikulira so kati eyo gavumenti gye tulimu eyina okuvaawo eyina okugwa ate ekyo bannayuganda bagenda okyekolera tebagenda kudipendinga ku muntu yena yena temuddawone mugamba kyagulanyi tutaase besi gye tutaase ani tutaase no tusobola jasi bakulembera naye mmwe nga bannayuganda mulina okwebereramu ng'abantu okikkiriza nti gavumenti erina ebirungi byekoze era omuntu byagyenyumirizaamu of course oba gwolaba ludda luli lwokka no njagala omanye muganda wange nti gavumenti eno erina ebirungi byeyakola si byekoze erina ebirungi byeyakola ekyennaku ng'omuganda bagamba nti oyoza ate nokola ki toyagala kyogera webale nnyo oyoza ate noyanika mu ttaka kubanga museveni yajjanga revolutionary nakola ekirungi nnyo ekyokusuubiza uganda constitution era ne bakola constitution ennungi ennyo yemu ku constitution ennungi mu nsi yonna ekyennaku gyate ye kennyini n'atandika ojuyizaamu empapula lumu ku lumu okay museveni n'afuga amagye naddala emyaka ekumi egyasooka kyali kirungi nnyo abasirikale tebakyakola bikolobero bali mu baraksi yaabwe kati be baavaayo be bakola mu buli kitongole be bakola mu agriculture be bakola mu foreign affairs be bakola buli wamu be babbi b'ettaka okay so museveni byeyakola byali birungi naye bagenda babirolinga back kimu ku kimu ku kimu ku kimu kati we twogerera efuuse ekisasalala